Abooluganda, Brethren, nina amawulire amalungi. I have good news to you. Nina amawulire amalungi. I have good news. Nze gwe mulaba sikyebaka. The one you see me here, I'm not sleeping. I'm Nva not. mu kusaba. I'm always in prayer. Nze bulamu bwange. That's my life of praying. Sisobola kwebaka ssaawa 8 za kiro, I cannot sleep at 2 a.m. in the morning, ssaawa 7 za kiro. 1 a.m. in the morning. Zimala kuwera 9 It first goes to 3. ne nsaba. Then I pray. Kati olumu ngenda ova mu kusaba Sometimes from prayer, nga ninga ate yakazuukula. I just wake up. Ne mbeera okwo ku TV. I can send TV watching. Ebiseera ebisinga nebaka ssaawa 1 ssaawa 2. Sometimes I sleep at 7 or 8. So kaakati mmala okusaba. After praying, Nina akalimu ke nafunye ne bannaaye. there's a job I will receive that job. Njagala kusembuka wange. I want to shift from where I am. Njagala kusembuka. Kati ntandise okitegeera lwaki. I become to realize why. Mbona nnyo abaana ab'obuwala nga yakazaala. Those who are just got N'agamba musumba omwami yanziruseeko. but Kati has ntandise been for me. okitegeera. I'm now realizing and know what happens. Ne mama wammwe atyagendereza ngenda muddukako. If your man is not here from God running from one, Baba nze sigenda beera BBC. I'm never going to be a babysitter. Omwana emisana aba yeebase newe ssaawa eyo 10-11 The child feeling the time is sitting, but when it comes at night, ne gubula asala. oh, begins to cry. Ndabye Brenda mu counseling n'agamba musumba ng'olina otulo ne mugamba gwe. Brenda, Kyendiko sikitegeera. I don't know what I am now. Anyway, ekyo tukireke. Yes, it's So that. nina amawulire I've amalungi got good news. mu kusaba kwe nsaba. In the prayer I pray. Friday twabadde tulina osisinkana Friday, that's Friday we had to meet. naye ne sisobola. I was unable to meet with you. Olw'Omukama aba n'ensonga. Sometimes God has got a reason. Olw'Omukama aba n'ensonga. Sometimes God has got a reason. So nina amawulire amalungi gye muli, I've got good news to you, wabula nze but for me, eringa loosi it's like a loss to me. gye tuli. Are you there? So we nabadde nsaba When I was praying, ekigambo ne kijja, the word came to me. ekigambo kye mmanyi obulungi ennyo naffe ffenna kye tumanyi. The word which I know that all of you know. Ejjinja The song abazimbi lye baanyooma which the builders rejected lye lyafuuka became empagi enkulu ey'ennyumba. the chief cornerstone. Ekyo That sound. bameka nga wali okiwuliddeko, How many of you have ever heard about that? bameka nga tukiwulirangako. How many of you have never heard about that? Beera amazima oba tukiwulirangako. If you have never heard about that, just raise up your hand. Mufunire ekyawandiikibwa ekyo. Get me that scripture. Come on, muyimirire. Stand up, everybody. Mwatudde tudde dda. You already said that. Mwatudde dda. You have been sitting for a long time. Okuggyako ng'olina obulwadde bw'amagulu. Unless you've got sickness of sores, Obanga or oli lubuto, you are pregnant, obanga wakamala okuzaala. or you have just delivered. Mukama mulungi. God is good. So agamba He says, ejjinja the stone, ekkulu, the good stone, ejjinja ekkulu, the chief cornerstone, ekkulu, the big stone, abazimbi lye baayisaamu amaaso which the builders rejected ne baliteeka ebbali, and put it aside, lye lyafuuka ejjinja. became the stone, Oba lye lyafuuka empagi became the pillar, enkulu the great pillar ku nnyumba. on that very building, or that house. Mu nsonda gye baaliteera, In the corner which they placed it, y'ensonda eyafuuka ey'amaanyi. it became a great corner.
ziri ensonda ze bali bamanyi nti zirina amayinja ag'amaanyi Economy made a big song. zaatuuka ekiseera nga zidipendinga kweno ensonda erina ejjinja Time ery'amaanyi. they depend on this just corner which has a big song. Lwaki Mukama tulina amawulire amalungi gye muli? Why did I say I have good news for you? Ate nze ndi muloosi I'm in a loss for me, naye kugondeera Mukama, but just submitting to the Lord. kugondeera Mukama. Obeying to the Lord is the matter. Nkimanyi I know Mukama ajja kunsaawo. God is going to restore. Bameka nga enkiiko z'ewammwe bwe zifuula How many of you, when the meeting of your family sits, eddoboozi lyo teriyina mugaso mu bo, your voice is useless to their meetings? ng'eddoboozi lyo teriyina mugaso, Your voice is useless to them. nga mu famire yammwe In your family, si gwe muntu you are not a person gwe batunuulira they focus on ne bagamba nti oyo ye kamala byonna, and say it's the naye nga overlord. muli wandikyetaaze. But you'd like to be the Take a person. control. Lift up your hands. Mukama yebaze. Praise the Lord. Bameka ng'olina society mwoli naye nga bakunyooma. How many of you live in a society and they degrade? Kino kigenda kuba kikyo. This one's going to be yours. Ng'oli mu society naye ng'onyoomebwa, You are degraded into your society. ng'oyisibwamu amaaso. They despise you. Bameka nga w'oli bakuyisaamu amaaso. How many of you are you when they despise you? Mu butuufu For real. ng'olumu nawe bakuyisaamu amaaso otunula n'ogamba Sometimes when they despise you, say, lwakuba sirina kye nnina. it's because I don't have anything. Abooluganda omuntu alina kyalina A kanyoomebwa. person with something can never be despised. Omuntu alina kyayongera ku kitundu ekimu A person who adds value in a certain place tanyoomebwa. can never be despised. Tanyoomebwa. Can never be despised. Naye tunyoomebwa lwa nsonga tetulina kye tulina. We are despised because we don't have anything. Tuyisibwamu amaaso lwa nsonga tetulina kye tulina. They despise us because we don't have anything. Tetulina. We don't have. Naye Mukama ng'amaze okufukako amafuta, But once God has anointed you, teri mwana wa muntu agenda kuddamu kunyooma. no man is going to ever despise you again. So mu Zabbuli In Psalms, agamba ejjinja, say the stone, abazimbi, the builders, bino ani abyogera? who speaks of this stuff, Nabagamba Zabbuli, and told the Psalms, Dawudi, David, ebitabo ebisinga oba Most of ebiri ebisinga eza Zabbuli, or the verses that are from Psalms, Dawudi ye yazoogera yaziwandiika. it's David that spoke and wrote them. Then engero, Then the Proverbs, mutabani we Sulemaani his son Solomon, ye yakontributinga ekinene. contributed much. So Zabbuli n'engero, Psalms and Proverbs, taata n'omwana be baasinga obiwandiika. Kakati Father, mu Son, Zabbuli Dawudi agamba the Psalms, ejjinja the stone, abazimbi lye the baanyooma builders of David, lye lyafuuka ejjinja ekkulu. became the chief cornerstone. Kinaakyogera actually ayogera ku bulamu bwe Speaks about his life. mu baana aba kitaawe, Among the children of the ye father, mwana eyali who anyoomebwa, was being underestimated, naye ate ye mwana eyafuuka kabaka. he became the king instead. Simanyi oba otegera kye I njogerako. wonder if you understand my point here. Bw'oba owulira okoyo okuyimirira osobola otuula, If you are tired, you can sit naye down. bw'owulira tonakuwa If you kuyimirira, cannot bwe sigala ng'oyimiridde Mukama agenda kuwa omukisa. God's going to bless you. Nsomera Zabbuli eyo. Zabbuli 10:18 olw'ennyiriri lwa 22 lugamba ejjinja abazimbire baagaana lifuuse ekkulu ery'oku nsonda. Mukama, ejjinja The stone abazimbi lye baagaana which the builders rejected lifuuse ejjinja ekkulu has become the great stone, mu nsonda. the chief cornerstone. Dawudi yabyogera David spoke kubanga ajjukira because remember mu baana 8 of the 8 children ye mwana eyali asinga okunyoomebwa, was the child being underestimated. nga ne baba bagenda ku mikolo When they are going to the function, ye tebamutwala, bamuleka ku ttale, they couldn't consider him alina kubeera na bisolo. as going to keep animals. Taata we His father, yatuuka nga ye abala alina abaana 7, Judah has got only 7 children. ono ow'omunaana ye tamubala. He couldn't consider the 8. Ekyo Dawudi akijjukira. David remembers. Era olunaku lumu
One time, katonda bwe yayagala otuusa when God wanted to turn, kabaka wa Isirayiri the king of Israel n'atuma Samwiri sent someone asinkane Yesu. to meet Jesse. Yesu yaleeta abaana musanvu. Jesse brought 7 children. Dawudi teyayitibwa. David was not called a man. Abooluganda olina ekifo ky'olimu Brother, there is a place where you are naye ng'olinga atali ku nsi. as if you are not on the world. Olina abantu bubeera nabo naye gwe tebakulabawo. The same people you see with the Omanyi kyangu physical okubaawo it's simple for you to be there. naye presence yo nga terina impact. Your presence doesn't have an impact. Mwali mulabyeko abantu. Have you ever seen people? For example, mulina omukolo. For example, you've got an occasion. Bali mu kuŋŋaanya ssente. They are raising money. Muli mu kwekuŋŋaanyamu ssente. They are raising money. Naye gundi wajja. But when somebody comes, Ne mumanya you just know. guno omukolo gw'okuŋŋaanya This ssente occasion of raising money. gundi kazze Since he has come, gugenda kuggwa. it's going to end. Kubanga ekitundu ekisinga obunene They got bigger portion. kiba kigenda ku mukolo. What are going to function occasion? Tunuulira mu kkanisa. Look at the church. Tunuulira mu kkanisa. Just look at the church. Tuba n'ebintu bingi. We have a lot of things to Olumu work nga on. tukuŋŋaanya ssente Sometimes raise money ez'ebintu eby'enjawulo. or some different things. Ne nawe wootudde Where you are buli sitting, musumba w'agamba like the pastor said, tulina ssente ze have twetaaga. an abundance of this. Amaaso go Your eyes. waliwo abantu There b'otunuulira. are some people look out. Bameka nga buli musumba agamba tulina ssente ze twetaaga olina b'otunuulira. How many of you remember pastor said that about somebody? N'otetunuulira naye olina You b'otunuulira. don't look at yourself, look at some people around. Totya gwe teeka kutesa mukono mu Just maaso. lift up your hands up. Akaseera kagenda kutambula naye batandika okutunuulira. Time is going to come, they're going to look at you one time. Babale kuba bamazi. Thank you for being faithful. So mutuula mu bika byammwe You sit in your family and clans tetukuŋŋaanya ssente zaaki. and you gather money for some things, Ne mulinayo gundi gwe mumanyi. but there's somebody you know well, Bw'abaawo if he's present, layiki buli kimu kiba bulungi. everything's going to be sorted out. Kati nze nina obululu. I've got to pay. Lwaki si ggwe? Why is it not you? Nkubira neebawo oluyi ku kibegaabe. Just slap at the back of your neighbor. Bw'okuba oluyi ku kibegaabe gwe mugambe lwaki si ggwe? Slap at the back of your neighbor and say, why is it not you? Njagala tuwulira nga musawundinga mukone nga lwaki si ggwe? Slap to sound, why is it not you? Sina kye mpulidde. I don't hear anything. Lumu kuba omugambe lwaki si ggwe? Slap him and say, why is it not you? Gwe tolwepena. Don't escape that. Lugenda kuba lwa mukisa gy'oli. Don't ignore it. It's going to be a blessing to you. Mugambe gundi nkubira ddala nzuukuke. Just wake me up with your slap. I want to wake up. Mugambe lwaki si Why ggwe? is it not you? Abalala bafumbirwa. Other people are getting married. Mukuba oli omugambe lwaki si baana bo lwaki si ggwe? Him and say, why is it not you? Why is it not you? Abalala baweera Mukama I obujulizi. have a testimony to the Lord. Mukoneko omugambe lwaki si ggwe? Slap to her and say, why is it not you? Lwaki buli kaseera Why is it often? wabaawo ekiriwo? There's something happening. Lwaki otunuulira balala? Why do you focus on other people? Lwaki ensi nayo tekutunuulirako? Why does the people look at you and put attention on you? Nina amawulire amalungi gye muli. I have good news to you. Mu famire yammwe wagenda kubaawo okwegugunga. In your family, there will be demonstration. Mu famire yammwe wagenda kubaawo obuyeekera.